kwaniriza nate mu Ramadan recipes. Leero tugenda kubeera nga tufumba ebijjanjjalo ebya boil. Muno tugenda kubeera nga tugattamu nazi oba coconut for thickness and creaminess. So kusaba obeere nga subscribinga, likinga, sharinga. Tugenda kubeera nga tukozesa nnyaanya, katunguru, green pepper, garlic ne oatmeal. Beera nga ofuna entamu ogattemu obutungulu obeere nga obusiikako oba kye twandiise okubukalanga muli eri mu ntamu. Jjukira tetukozesezza buto paka ng'olaba nti n'obutandisa okuba nga obubrowninga oba ng'otandisa okubeera nga obusmailinga bulungi nnyo. Then oluvannyuma beera nga ogattamu ennyaanya zino nazo tugenda kubeera nga tuzifumba paka nga zigonze bulungi nnyo. At this rate osobola okubeera nga era oba obadde oyina tomato paste ogattamuko omutonotono. Osobola okubeera nga okozesa canned tomatoes, osobola okubeera nga era ennyaanya zo waziggyeko ekikuta. Then beera nga ogattamu omunnyo ofumbe. Once ennyaanya nga ziri soft bulungi beera nga ogattamu katungulu kimu ne black pepper. Then kozesa spices ez'enjawulo. Muno nakozesezza turmeric ne nkozesa coriander ne cumin, but osobola okubeera nga era ogattamu paprika because naye agenderamu bulungi nnyo. Then obeera nga okozesa ku supu w'ebijjanjjalo already bye wafumbye dda because already biri soft, okubeera nga weewala ingredients okubeera nga zikusiriirako, oba osobola okubeera nga okozesa amazzi amatonotono. Then wano tubeera nga tugattamu green pepper ne tugattamu ne coriander, but coriander yenna tetumukozesa, tubeera nga tulekawoko gwe tugenda okubeera nga tukozesa mu kuganishinga oba nga tumaliriza enva zaffe. Osobola okubeera nga era ogattemu carrots oba osobola okubeera nga okozesa bell peppers ez'enjawulo okumakinga enva zo colourful. Then oluvannyuma nga ingredients zaffe ziri soft beera nga kati ogattamu ebijjanjjalo. Osobola okubeera nga okozesa ebijjanjjalo buno obweru, osobola okubeera nga okozesa masaavu oba nnambaale, kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga okozesa. Then beera nga ofumba once enva zo nga ziri soft bulungi nga zimaze okuba nga zitokota, beera nga kati muno ofuna coconut cream obeere nga omugattamu. Osobola okubeera nga okozesa coconut milk, but tukozesa coconut cream because abeera nga agattamu thickness eyo ne creaminess eyo mu nva, n'okubeera nga azongera taste because ye ali thick ate ali strong. So wano mbeera nga nakozesezza bupack bubiri obwa coconut. Then beera nga ofumba obeere nga otestinga omunnyo ne rest of the spices, obeere nga reducinga omuliro, ofumbe ku muliro omutono paka ng'enva ziri thick and creamy. Kusaba osubscribinge ku Ugandan Kitchen atanaba kuba nga osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about the video awo mu comment section. Kusaba obeere nga ofollowinga ku Instagram ne ku TikTok gyendi nga Ugandan Kitchen. So oluvannyuma nga enva zimaze okubeera nga zithikeninga bulungi nnyo, tubeera nga tumaliriza nga tuganishinga ne coriander oli abeera yasigaddewo, and before you know it ng'enva zo ziri ready okubeera nga oziservinga. Ziri thick, ziri tasty, and if you are a coconut lover like me, then definitely this is a recipe for you. Something healthy gy'osobola okubeera nga preparing your loved ones during this Ramadan n'obeera nga muzi enjoyinga. So yene engeri gye nasavinzemu iftar, nasavinze omuceere nga gulimu coriander ne lemon, nembeera nga nagaseeko ne chapati. Osobola okubeera nga kuno ogattako any other side salad oba veggie ey'enjawulo gye wandyetaaze okubeera nga ohavingirako, oba osobola okubeera nga coconut omuleka n'obeera nga ozipreparinga boil nga bwe nakola in this recipe. Coconut oyo tubeera nga tumukozesa naddala eri omuntu agezaako okubeera nga weewala butto because coconut ayamba okubeera nga ofuna enva eziri tasty nga ziri creamy ate nga ziri thick bulungi nnyo. So naddala if you a coconut lover, eno recipe ebeera nga ekolola n'okubeera nga okozesa coconut in your recipes. Until next time, thanks for watching, like, share and subscribe.